Ekimmula amabidde agakonye baganda bange kiva mu ntumbwe, ate ogummuka omubisi gwe gukuwa ensogola. Bassebo ne bannyabo, omwana w'omutaka Nnyenje tejjiira ku kibanyi. Nabagamba nti ow'ebbango bw'otomwemukira teweebikka. Nange sigenda kukekera ng'omunaawa agamba nti Kabaka yandeka ndi mugongo. N'omubuuza nti ate kaakano oli muluusi, ye lwaki nzira mu kukekera nga munnange eyasuze ku kibuga, ng'agamba nti munnange enkukunyi zampaatidde ku kibuga. Omuganda n'amubuuza nti Katikkiro asulako zimulya mpogola. Mutya nno bassebo ne bannyabo, nange nayaludde edda empya z'ababazi ezitoosa bakyaze. Tugwisanye obwenyi ng'enkandaggo, era tugende akalannama ettooka ekkulu ke ligenda n'omumizi. Nze Kanoonya Jjuma, omulangira w'eBukerekere, neddira emmamba Kakoboza akabbiro ggongolo Nakawuka. Bannange, ensibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwenvaamu ye yalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro abaali bayitibwa Abalasangeye. Bassebo ne bannyabo, kambatabaale kubanga omunafu atabaala mulima. Naye nga sinnabatabaala, nabaleetera kye bayita Kanoonya Online Bookshop. Kanoonya Online Bookshop tulina bitabo bya lulimi Luganda. Yengeri yokka gye tugenda okukuuma olulimi lwaffe Oluganda. Abayimbi abo bo tutandise okubavaako. Abayimbi abamu bayimba bawemulira mu lulimi Oluganda nga baluyimbamu ennyimba bo zibalowooza nti zentuufu z'okuyimbira abantu. Bannange, tukoye okwemulira mu lulimi Oluganda. Yensonga lwaki njija nsomesezza olulimi Oluganda, njija ku mutimbagano nendusomesa, nenduwa ekitiibwa, nenyambala ekizibaawo ne kooti, nenyambala ekizibaawo ye kooti, nenyambala nekkanzu nga gwe mutega nswera. N'olwensonga eyo, tukume olulimi Oluganda nga tugula ebitabo ebyo ebiri mu Kanoonya Online Bookshop, nga tubitwala mu maka gaffe, tuteekayo kye tuyita home library oba amaterekero g'ebitabo agawaka, oba ne ku masomero twetaagayo amaterekero g'ebitabo ag'amasomero. Wabula ate era n'ekirala, nange ndi muwandiisi. Bannange, nawandiika ekitabo era nkirinaano mu Kanoonya Online Bookshop. Ekitabo ekyo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olwedda, kigula 60,000, ate tukuwa ne delivery ali ku bitundu bya Kampala n'emirirwano. Oyita kasalaba 256 751 47 69 oba kasalaba 256 788 461 228. Basebo ne bannyabo, mu kaseera kano njagala kugenda ku kanyomero kaffe akayitibwa Kyava Kuki. Kyava Kuki olwaleero ŋŋenda kusomesa n'embwa yeesigama ennyama, oba oliawo namundagi oba kapa yeebake mu mata. Njagala owulirize. Kyava kuki omutala oguyitibwa Bweyogerere okuguyita Bweyogerere? Kyava kuki omutala Bweyogerere okuguyita Bweyogerere? Omutala Bweyogerere guli ku luguudo lw'Ejjinja oba kye muyita Jinja Road. Jinja Road kwe kuli omutala oguyitibwa Bweyogerere. Ebyafaayo bitugamba Kabaka Muteesa Asooka olunaku lumu yali atambula ng'ava mu lubiri lwe olw'Ennabulagala Kasubi ng'agenda Kyaggwe. Eyo yali agenda kulambula ssaza ly'Ekyaggwe. Wabula Kabaka Muteesa Asooka wakati mu lugendo lwe ng'atambula atuuka ku mutala oguyitibwa Bweyogerere. Omutala ogwo erinnya lyagwo eryali liguyitibwa oluberyeberye teryamanyika. Wabula wakati mu lugendo Kabaka yali n'abambowa, yali n'eggye lye. Kabaka bwe yatambulanga, abantu abaamubuugirizanga lyayitibwanga ggye lya Kabaka, era baalijjako n'enjogera egamba nti eggye lya Kabaka teriggwa mabega ate teridda mabega. Kati Kabaka atuuka ku mutala ogwo kati oguyitibwa Bweyogerere, yasanga waliwo obusibe bwe bakutte nga babusibye. Abantu ne bagamba, obusibe buno bubadde butubonyaabonya ku kyalo, naye nga bwe tulabye Kabaka, katugambe Kabaka obusibe buno engeri gye bubadde butubonyaabonyaamu, Kabaka abutwale mu kkomera oba Kabaka abusalire ogw'okufa. Kabaka atuuka ku mutala ogwo, asanga busajja bwattu babusibye. Abantu ne bagamba, njogera ku Kabaka Muteesa Omuberyeberye, Muteesa Asooka, abantu ne bagamba, ayi Ssaabasajja Kabaka, abasajja bano babi nnyo, obusajja buno butubonyaabonyezza nnyo ku kyalo. Ssaabasajja Kabaka, busalire ogw'okufa. Ssaabasajja Kabaka, tobuttira ku liiso, nga busajja bwattu buli wali busirise, nga busajja bwattu busirise. Kaakati abantu olw'okwogera ennyo, olw'okwogera ennyo nga naye obusajja tebunneewozaako. Kabaka kyava addira n'agamba nga sinnasalira busajja buno musango, mubuleke bweyogerere. Nga sinnasalira busajja buno musango, mubuleke bweyogerere. Okuva olwo n'okutuusa kati, Kabaka bwe yayogerera ebigambo ebyo, Abaganda baddeyo bage ho yakaladde, yagambye mubuleke bweyogerere, ng'onaga aa yagambye bweyogerere. Ekitundu ne kituuma Bweyogerere. Oli Musoga okiwangaalirako, tokimanyi muno kiriko ennono ya Buganda. Oli Munyankole, oli Munyarwanda, oli Mugisu, abaana b'abataka weetuli okuluŋŋamya ku bitundu ng'ebyo. Omutala ne gufuna erinnya Bweyogerere olw'ebigambo Kabaka bye yayogera nti obusajja mubuleke bweyogerere nga sinnabusalira musango, kubanga bali baali bajja biikiriza nnyo nga baagala Kabaka abusinze omusawo, naye nga tebwogedde. Nze Kanoonya Juma, omulangira w'Ebukerekere. Bassebo ne bannyabo, weegulire ekitabo Entabiro y'Oluganda Olwedda, ate janguuko oba mu Kanoonya Online Bookshop. Oyinza obutatuukayo, naye ate tukuwa delivery, ebitabo ne bikutuukako byonna bye weetaaga ebyolulimi Oluganda. Oyita kasalaba 256 751 4769 oba kasalaba 256 788 461 228. Ayi Ssaabasajja Kabaka, wangaala.